Osi, bulijjo omusajja atikula wano ku KIRIBEDDA ze bamuyita sope. Yono ozimanyi? Sope. Tulira waggulu bazirabe fesi. Wewe. Oyo kumbe bulijjo ye sope. Omanyi ze namusanze. Waggulu eyo mu kibanda eyo wansi eyo wazanyira eyo mu kibanda. Neyingira ngo omanyi nga nkola patrol netuukawo. Ne baziraba ne badduka. Kati nje nsobola kubagoba ne nsobola zikwata zino saza kimu ne nsobola kudileeta wano. Kumbe bulijjo weekweka olowooza poliisi ejja kufuna. Oli musajja abadde yeetaagibwa kuba okoze emisango miyitirivu ng'oli ku lisiti yaffe batuuze obatigomezza ebbanga liweze mubakwata obubadiya mubakuba amayinja ku mitwe. Bano babenyini babeeramu bazinyaga abantu nsawo. Olaba bano abasuubizi bagenda mu katale okugula mmere. Bona basubula mu katale. Bano zino zisope zinyini babeeramu banyaga abakazi. Bazigamba ali kulola lolo. Olola bikyate ng'oli mu ofisi. Olaba osi. Ono omusajja tezibeera yeka. Babeeramu bali mu zigurupu awo. Zeyingira ngo ne baziraba ne badduka. Naye nsobola zikwata ono ne nsobola kuleeta wano. Kaakati ssebo. Sope. Tukulina omanye ennaku z'omubbi ziba ameka? 4. Ssebo yessaawa osasulire ebibi by'obadde okola ebikolobero by'ozze okola ku bantu mu kitundu kino. Eno omusajja oziraba tezisobola kumenya oluugi z'abantu zikiro bano abasuubizi bagenda mu katale kusobola mu katale abakola mu katale tezisobola kumubba yeka bano babeeramu mu gurupu abo. Ssebo kati sope bokola nabo ogenda boogera kubanga ebbanga lyetukunoonyereza libadde ddene nnyo. Ojja kuboogera ssebo sope. Olabye amateeka ekyuma kya gavumenti amateeka wali olowooza nti weekwese tojja kufunika. Olaba osi olaba bwetukola patolo etutambula omuntu n'omusanza leero mulamu ekyo ozisanga nga zafudde ali mu kkubo. Bano bebenyini babeeramu bata abantu okamaze kubba n'amaze muziba simuzo ne bamalamu ne bamuta mu kkubo abo bwennyini babeeramu bata bali mu gurupu. Kakati kyetugenda okukola just officer tugenda compilinga fayiro ye tubeere nga tugitwala owa prosecutor abeere nga avunaanibwa bulungi nnyo mu mateeka. Wewe afande pereka yeye imuka simama juu simama twende kuja twende wanataka kufanya nini? Tembea tu nini weka hapa kula kaunga na vijanjalo hapa. Hii mtu inabba kila mtu subui. Ona hii mtu mtoto naye mtu kubwa yake yeye iko na akili kabisa. He has a gun. Ate wala bikokola. Ano ko lya jala. Wa mutauli wakati wenyewe. Duka lya peri eri. Gulawo kuba nesunga lava soko gulewo. Gulawo. Wabula mukwano webali nnyo webalire ddala. Kale naye sisubira nti osaana kinkolera. Leta kwatireko. What? Wow! Ondale duka. Wait. Bina byange. Byonna bibyo. Bana. Sokoleke bino bipanzeemu otya byonna. Eno duka oliraba. Nasanze omuntu ng'alitunda. Ndugula omulundi ogwo. Duka lijja kwera mukyala wange. Sokompe hanga. Neyanzege. Webale mwami webalire. Kale nnyo. Banaye webale butanimba. Lindako. Mulimu na firiji. Firiji mweri. Sokoleke malo laba. Mwami. Wabula gano gonkoledde makula. Banaye ensanyuse mukwano. Banange. Wano wengine otandika okukolera? Otandika kukolera ano Bros. Banaye gwasinga mwami neyanzize. Buli kimu tunuulire walayire ejjudde mukwano neyanza. Kale. Walayi nsanyuse. Banaye walabika bulungi. Kati lyetegereze lyonna ombuli ekibulamu.
bambi atalayika abadde yakasitookinga kuba ndaba likyajjudde. Edduuka nalikuze guduwiru. Webale mukwano. Webale bambi kutuukiriza kye wasuubiza. Oli adde alitunda n'endigula. Maama tubasanyukidde. Naffe okusanga taata. Mugyebaliko taata. Mitonotono. Namwe mugyebaleko eyo. Kale taata. Wanji mama. Kakanako wansi. Ono omusajja omusitamiiko. Saba kunsonyiwa mama. Ekyo nakyo kyagala kumala kugamba. Nga nsonyiwa mama. Byebyo nno. Bannange omusajja bamujagalako bwe batyo. Mama nsonyiwa. Anti taata mbadde eyo ono yalina obusonga bwe yampitiramu nti muyinamu obutakkaanya kati nange nenzija ensonga ezo tuzigonjoole. Era maama ononsonyiwa kubanga kyemmanyi olayika obadde bize. Era taata mbadde bize kubanga mbadde nnyina eyo obujanjaalo bwange mbadde mbukoola naye nga sinnaba bumaliriza naye bwe nawulidde nti taata onneetaaga nange neŋŋamba kankole ki kaneerekereze nzije mumalirize yesebo. Oba mbitandike ntya naye kyekyamazima nti ebimu simanyi oba yakuyitiddemukko taata naye akabanga kabadde kagenderedde taata ng'emirembe wano ewaka gyafuuka lufumo. Ng'emirembe tewakyali enkwatagana ntono kitutte ebbanga ddeneko naye wano nnaku zino wabaddewo omukolo ndowooza nyiizo gwe gwamaze ggobe mu kibya kubanga kyala wange twayogedde ng'abantu ne mugamba munnaye tewaligenze ku mukolo olw'ensonga ze nninanga nze omuntu naye teyampuliriza n'agenda ate ng'ekyo tekinnabaawo naye mabega wonna tubadde tujja tulina obutakkaanya bungi. Mukyala wange ono simanyi oba alina bintu nga byamutuma sente zaamufuukira sente buli kasente k'omuwa nti kano kakole kina akazza mu bibye ate n'omugambako n'atabuka. Kati twabadde wano n'omukozi akagenda mwaka mulamba nga sente zemuwa okuwa omukozi tazimuwa simanyi oba yazikolamu ki era nze nasasudde omukozi ng'agenda. Juzi wano namuwa sente za mutoowe ne mwannyina wange kano kaliita ez'okugenda ku ssomero yazikozesa bibye ng'ate ebyo bitadde ebbali tampulira tomugamba kintu n'akuwulira nti ggwe mwami. Bwe nalabye nga tutuuse ku mbeera eyo kuba tewali muntu anyumirwa kuba wantu na muntu nga tebakwatagana ng'emboozi tekyaliwo tewakyali ssanyu ne ŋŋamba waayi genda oleete maama ajje twogeremu munnyonnyola ensonga zange osanga maama anaatulambika n'akubuulirira kuba nze mukyala wange nkyamwagala. Nenga akate ebyokudda eri okuzimba ewaka binaggwa ddi nenga mukyala wange ejjejje mwagala kamugulire wano omulundi gumu. Webale kunjagala mbutuufu nkakasizza onjagala. Wali olowooza byakulimba. Nkakasizza kati onjagala. Okujjawo nga olina kyeweetaaga nti waliwo ekibulamu waliwo ki nyongeremu ebintu ebirala kuba sente zo weeziri. Tujja kwongeramu mpola mpola naye kuba ndaba likyajjudde. Ate ekifo si kipya ogenda kutandikira ku bakasitoma badde bagulawo ebintu siga nti otandika butandisi. Mpozi kyetugenda okukola waneno wabweru ye ogenda kunteerawo ekimeeza ekya mobile money mbe nga at least abantu tebakoowa nnyo kwambuka eri waggulu kufuna airtime okuteekako sente biki bangulako pulosi ekyo nja kiteekawo kintu kitono nnyo neyanzizza mukwano n'ekirala ye ogenda kunfunirayo ogenda kunsubulirayo binigina buno obugato bw'abakyala buno obutandikirwamu bwe batambuliramu ebinigi abaana banaabiramu ebyo okusiibamu nabyo mbiyiwaawo mbe nga nsobola okukola nabyo nja biteekawo webale neyanze webale mukwano webalire ddala kale nze we mba nsuubiza ekintu kituukirira wallahi nsiimye kale ndi musanyufu kankulabirire siina kirala kye ngenda kukola kukulabirira nakwagala naye okimanyi si kyensinga okwagala nsinga kwagala mwana zaala kati wano ki ekigenda okukusuma ogenda kuba otudde mu dduuka lyo nga tewali kikusumbuwa baaliga nti ogenda kubeera ng'oyenjeerodde eri ogenda kuba ng'otudde wamu ki ekigaana okuzaala naye naawe mukwano mbadde manyi ekyo twakiteesaako nedda nnyabo nsinga kwagala mwana ekyomwana oyo tuba tetupapye ale kupapa ki
nze waffe banza batuzaala batono kakivuba njagala okuzaala mbe n'abaana bangi mukwano kale tujja kyogerako nga tutuuse ewaka ekyo kibe nga kiwedde tudde kweyo ensonga emu buli lukya tujja kyogerako nga tutuuse ewaka kale naye kankuleke wano ku dduuka lyo ogira olongoosa nange ndeka eri ku kibanda kyange kale mukwano nja kudda nkunone kale mukwano bye baby kale nyawo kwe kukuyita maama era ononsonyiwa manye nkujje ku mirimu gyo naye eyo y'ensonga enkulu nandiyagadde olabe mu nsonga zaffe ezo z'ensonga ezampisizza ye maama yeyo ensonga lwaki nakuyise kubanze mukyala wange mwagala nga njagala tulabe bwotuyambamu ozo ensonga ezitalimu n'amagezi ensonga tonkubirira maama ki obwo nabwo obusango buyitisa omuntu naleseeyo emirimu gyange nalese obubuzi bwange mu kiyumba nga sibusibye na ku ttale nenzijja mpumpulire kaakati ng'ompitira obwo obusongasonga obutalimu ye sente ze yalya olaba nti yalya nnyo obusente ezo nazo sente yali wali oyagala alye zaani obadde kindeka obadde oyagala agende ng'anoonya mu kkubo baasabiriza mbadde nga mbalina kulya zizo alina kukwata zizo z'abaalya agende ng'alomba mu kkubo oli musajja mukulu muzze mubonaabona yakusanga tolina koolina oba ndeka yakusanga tolina koolina mukoze mukutuusa kati omutuuse kati olaba nti obwo obusente yalidde bw'amaanyi nnyo wagenda omujja ewange mujje mulabagane mufumbiriganwe mukozera amatiri wonna ge mulina kakati obwo obusente olaba nti yalidde nnyo omukolo ne gufuuka omukolo bwe yakukutegeezezza bwe yagenze teyakomyewo maama ndeka tonkubirira teyakomyewo maama yabadde aŋŋaanye nze musobya gwe musobya ye kati nakyo kiri kyamaanyi nnyo ng'ogenze ku mukolo olaba nti kya bbeeyi nnyo kyamaanyi nnyo tikijja omuntu mu mbeera ye kambuuze taata wawasa musibe maama ali kukomera maama ngenda kudda mu kyalo oba dda mu kyalo wano wakulira mu kyalo obadde tolya mmere wamusanga talya mmere sebo wano mmere gy'olya wano yekuzizza mpulira bbaawo mugamba nti nno kansala wa ku kyalo kati kansala muki oyo kansala ayinza okuyita nazaala we ajja nti amugonjolera ensonga maama yogera asiba ebintu bye tugende oba kukoye n'obwo obusente bwakulangira genda opakinga ebintu bye tuyitewo tugende nkuzize mu kyalo nedda maama unakulese kumpolereza ate onziza mu kyalo wampise eggonjoola nsonga era nzize eggonjoola nsonga gye ndi ŋŋonjoola nsonga ezo tezirimu ze yampisizza maama tweyanziza munaye weebale kujja nalukenge ndowooza owulidde maama wo bwagambye nedda tanampulirira paakinga tewegayirira mukwano togenda tebiriimu ebyo temuli nsonga zaamu ezo mukwano sooka okomewo banange maama genda opaakinga nalukenge ebintu byokwate ensawo yoyitewo tugende maama nze musobya wuliriza omusajja alya sente ezo nazo nsonga baziyitira omuntu omukulu ŋŋanze kansala teyaliise nze mu kansolinge banange maama genda opaakinga ebintu tugende bano abakwagala ajja kukima ewaka abakiga oba gye bali abakiga kweka pipi ng'owuliriddewo ekirowoozi kyo n'omanya nti nzija oyogera olinga gwe bagoba ate nno leero omponye nti mbadde sijja nga ndeekaanya mbu abaagala okwepima kati njagadde ntuuke mirembe sekulumba oze wena ng'oleekaana ndowooza oba aliwo ekikugoba nganze sensa okulaba kale maama owange oli omukigo omumpi wamugoba kapira tena mugoba auli yadduka nze ninfuna omulala omumpi we yagenda noyingizawo omuwanvu ono mwine n'ekyana okiraba kapira tukwata akatebe kakutuula muli mukya gye tuli kapira muli bulungi tusanyusa okulaba nange mbadde mpitayitamu neŋŋamba kaŋŋende ndabe ku bakiga mwakyankalanya omukolo nze nga ndyeri ntudde mirembe gyange sikoze wadde fujjo nembalengera
bambi nenfuna ensaalwa neŋŋamba senga abakigaba nompe mbeegattako naye nga mundi wala nga mukuba endongo. Abaganda mwakola omukolo. Nga bwe nawe obuka wanika minzaani ojja oboti okola niŋŋamba te kapito ne wano yaze pimira w'abantu. Nze kapito neerabidde guno gwe mulimu jjajja Mangalita gwe yandekera buli wenzunga oba mukolo oba gwa minzaani tambula nayo sigyerabira. Naye kapito wafuna sente kati bino wandibirese. Guno omulimu sisobola guleka era ne malanguleka omuzimu gwa jjajja Mangalita gunnumba guŋŋamba kapito lwaki olese omulimu gw'ekika. Omulaba kapito omutuufu kubanga nange omugo gwange guno ogunagati ndi mukiga nange natambula nago. Olabye kati nange minzaani ke kalombolombo kange. Leka mbabuulire abo bw'obulombolombo bwa bwavu. Bw'obanga ogagawadde ebimu obireka kapito. Mukiga gamba mukyala bwalekera abo okummanyiira. Konkasiniwe kapito muleke ati asinye okunagenzere n'omugo. Kale tumuleke kapito. Mukiga linda abo omugambye biki? Mbadde mugamba ekimere wakiraba. Bannange ekimere kyabona naye mwagwa mu mmere. Mwagwa mu mmere. Eri naawe yali talekebwawo emmere. Kiri kyali kimere kubanga twalya nitunywa nono nagwa no mumere yo mumuko. Ne mulyoka mwolesa buli buyisa bw'abakiga bwonna ne mubujjayo ne mubuteeka wali. Neera baatukubira engalo baatusiima. Umanye emmere gye twalya nitukuta. Naye ate ekyasinga okuneewuunyisa ate okukimaawo Robert. Afande wangi nnyabo tubadde tuzze kulaba ku musibe waffe. Musibe zawe? Robert. Okuva twamusiboza omusajja paka kati mwakajja kati okujjukira kumulaba. Okuva bbangiri paka kati mwakaze lero. Afande naawe ngera bwomanyi tubadde mu mikolo. Gyali ali munda eyo. Afende. Mbadde ngamba nga nteesa kale nteesa buteesa nti nno bamuleete waakiri tusooke tumulabeko kubanga munange okuva ku mukolo ebbanga ddene simulabangako omwana wa mwannyinaze. Sokoleko oteese nenze muleete omulaba. Anti kati afende gwe gummanyi naawe omumanyi kati nteesa naawe omuleete mulabeko tumulabeko bulabi. Eyo nsonga nosanga zinene nnyo. Sinje ina kusobola kukkiriza mu mulabe musibe. Naye mpozi yaza musango ki? Birya mu byakawala. Byakawala. Size za defilement. Mbo byebyo. Eyo nosonga kinene nnyo sinje nzikota. Zino zetaga osi. Mpozi mbayitako osi mujja kuteesa na osi naye nje sizisoboleza omusango. Afande otuvuge. Mpozi munateesa na osi kamuyite. Afande bambi tuyambe nkwegayiridde. Amutuyitire twali. Nkabayite osi yasobola kubayamba. Nena we ujukira atusubize kuyamba ko kelenga mpawo. Nje nakiriza bonza amwe. Sinje munabo kati ziri ku mateeka kutegeera. Yesonga za osi. Afande bambi tukwegayirira. Mulinde ali mu office. Afande. Ana Robina tubere bagumu osika mulete togere ne tomanya tujja kimaliriza. Matemuti ya tumina kucha polisi. Polisi leo kutuyamba abokuyamba. Bila bijja kugwanza mpawulira. Singa tela tokana. Tutandika kukolera wano bukolo mwana. Toshiba tosinyo kulaba. Bali kuweereza. Tuweereze gwanga. Naffe. Kukyaliddeko mu office yo. Buzibu ki? Waliwo omukoddomi wange ali awo Robert. Ali mu gundi yawo munda gw'omulina. Tuze kumulabako. Wabula bannange. Omukolo gugenda mu maaso ki ne bakima ki Robert olw'obwenzi bwakyo. Sokoleke. Bwali bwenzi. Robert omwerabire. Anti fe twalaba bamutwala twali wajjula fe twali mu bakungu wali tetwabitegeera bye bamutwala. Mwabitegeera bulungi. Yafunisa akaana k'essomero olubuto. Ne bamukima ne bamutwala. Naye Robert teyebbira. Kali akaana akato. Akata akatayina wadde bw'ogamba nti osikirizibwa. Ddala kali akaana yakatandikira. Oba yabaaki ye buli waalaba agenda awuniizaawo. Amansa. N'obwana bw'essomero. Bamusibeera kati kisajja kyattu nkiri eyo mu kkomera. Kaba musibe. Ne Robert nga yalaba. Nkugambye.
Ugo musanga nakuona. Wayi musango munene nnyo naye ajja tujja musabira. Bamusibe. KIRIBEDDA yo nemanyi ti bamusiba. Basiba nenge ekimusibya ki. Kintu Robert alimba. Kantu katono nnyo. Robert mubi nnyo. Katono. Mukigaleka. Vaawo. Omwana awulira ebigambo byogero obadde otya. Munnange nekindeese. Ebigere bino munnange anti nanduutu ali lubuto. Leka naawe. Omulimo ogukoze. Nanduutu namufunyisa olubuto munnange. Anatolozaala. Bwe kiri. Kakati mu mbeera eyo tugenda kukola ekye bayita birthday shower. Birthday shower. Birthday shower tekyo mukazi mwenna muli bakiga. Anti kati kitegeeza nokamba nnyonnyole. Birthday shower ke kalaga oba omukolo gwe bakola ng'omukyala anaatera okuzaala kwegamba ne baaniriza omwana ababeera abagenda okuzaalibwa ali mu lubuto. Awo ngategedde nanze kenkolera mukyala wange ng'amaze ozaala mugulira amata nanywa. Okitegedde kwate okola ekyo nze ate ngenda kukola kye bayita birthday shower. Eyo gye mbagambye. Otuyita tugende ku olwo. Kubanga kogwo omukolo kubaako ebyokulya kubaako ebyokunywa. Emmere ebaawo tugenda kulya ezavanye. Ebirimu okulya ndowooza olaba bukyanga onfuna mmere ku mmere. Ate nno kambabuulire okulya kubeerako. Kati bwe tumala okulya ne tukuŋŋaanya ebirabo eby'omwana kati ntemuddaawo ne mujja nga mujja muzunga ngalonsa mujja n'ebirabo eby'omwana. Mukashi mukyala eyokulya nebula tutongeze okugula ebirabo. Ate omwana omutali kuzaalibwa n'olonda obubanda n'olonda switi n'olonda zaanamungo ebyo nabyo nibitulema. Munyinyonnyole mutegeeza ki? Kapito wange nga bwoze n'otutwala ate waliwo okulya tugenda kuyiya naffe tujja kuleetera ekintu ekinene. Tujja kwetega ekintu ekinene. Nze kasita mbayise ate munaagamba Kapito yabadde n'omukolo n'atatuyita. Nze mbayise mujje mubeerewo mulye munywe mukole buli bye mwagala. Tugenda kujja tukusurprising naffe nga tulina ekirabo ekinene nnyo. Kale era Kapito weebale tuyita. Kale naye byakyama. Nanduutu takimanyi. Byakyama nti mugenda nga mubyogera ne bituuka ku nanduutu. Tebigenda mutuukako tuffe tuli b'amazima. Kubanga eno njagala ebeere supply party. Kale bye. Agenda. Mbasiibudde mukyala mukiga. Bye. Kirabi. Kale mweraba. Kale. Twava mu bintu. Sibyo jannafende. Yendi nyabo. Osibyo tanyabo. Afende. Amanya gange nze namusoke Benaleeta. Bambatize waffe ku kigo kwe kufuna erinnya lya Benaleeta. Naye munnange omwana mwanyina zaali wano. Era yabadde andeese okulabako. Mbadde nsaba omuleete mulabeko kubanga ye musika wange gwe nnina yekka omubwati. Nsaba omuleetere mulabeko munnaye Afende. Omwana oyo yaani kazi? Robert Semakula. Fayiro yo musiba oyeru. Weeri awo musango ziri awo. Peji 3 awo. Okay. Mwagala kulaba Robert. Mwagala ono mujjula bitayidde. Nedda balimba. Owadi fireman. Afende kati nze kubulira kubanze kati ndi muntu mukulu ndi mukulu munno. Robert bamuwaayira naye munnange nkulabidde abakadde abanzaala nkulabidde aboolugave bonna mbabazeeyo munnange nyamba mwana wamwe nyinaze mulabeko omutima guke kwegayiridde. Muzze obudde nga bwayiseeko obw'okulaba abasibe ndowooza mujja kujja enkya we mujja omulabira. Afende tukwegayiridde nyamba oli mwanyinaze. Mami kwegayiridde tuyambe
afande tutambudde leero ate benja tuludde munnange kale tumulabeko bulabi bambi kale kakati bwe muba mwagala omulaba muteekeewo embeera kubanga ku bigambo bugambo nga mumulaba nkutegedde wase yamba polisi ekuyambe ogiyambye otya afende munnange afende nyamba yo mwana wa mwenyinaze yekka afende kwatibwa ekisa naawe oli muzadde munnange nyamba wengayiridde omwana oyo bamuwaayira mazima ga katonda gara obukuba butonjerera nyamba asobola oyogera nnyo sirika tuula wali wano tuula wa afende kantuule naye nyamba taata kale kakati kyemugenda okukola ndowooza musobola oteekawo embeera esobola okuyisaawo ekintu ekyo okay kopolo kyoba okola ndowooza leeta omusibe oyo muyitaawo muleete bamulabeko wewe mwakuba biti kitukale hapa